as usual program Zura Mazima Nocturna for Zura Mazima Express and do my candy the unbogable guy the guy that you're my mind about and do an undemocolo waza bongo nasuzebu nesera na mambo wakati ndoko veda timu chi timu mpuga timu chi ntubiali uo wike ziseke mabega mbago uwekwa uliranga Bobi Wine agamba imiriza ko imiriza ok si Bobi Wine noop ge imiriza mpuga kubwa commissioner bintu nebera bingi twali tulyawo nga tulaba mpuga naye afulumya ekiwandiika agamba tajja kubera mutitizi kye famire okubanga ekibiina kigobe famire emu kati famire nabadde sibagawa yabadde ategeeza yani because kati bongo bunnesera bugambe bambeera ttiimu ki naye kasooke nnindeko ndaba wagenda okubeera ssente walungi wanaabeera ssente weŋŋenda tenabagamba nno simanyi mwoyo gwa ggwanga simanyi bikya mu Uganda muno tekyali yaalina mwoyo gwa ggwanga ekyo kyo nkibabuulira oli takulimba nga kabeere kitaawo kabeere nnyoko mbunze nkolera mwoyo gwa ggwanga taliyo omuntu yenna adduka agenda waafunira ekyo kyo nkibabuulira 100% so kati ndi mukwetegereza ndaba akasente usaidi emu yo manya akasente kayo kabeera kakaluba kaluba saidi emu kati saidi endala nayo njirinze ndabe akasente kanaabeera katya kanaabeerayo oba nedda ewa Muhoozi kiri kitya ewa Museveni kiri kitya kati ndi awo ndi mukubaza akasente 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 yanaye katika bayombe nze mbabuulira amazima ga Katonda muggulu mu Uganda muno ofa weka niriso linnuma simanyi eriso lyange limyuse nnyo eriso linnuma nalitomezation lijja kubeera bulungi naye mbadde mbagamba nti bannaye akasente mbabuulira amazima ga Katonda muggulu bwoba oli wa kibiina ki oba wa kibiina ki oli wajjanga ne ssente tozigananga ekyokubiri tofanga mbofiirira eggwanga Uganda Uganda eno bw'oba nga ogigenda gifiira ogenda gifiirira wekka wabula n'oyo gw'owesiga gw'olowooza mbwakulwanirira ali mu kulwanirira lubuto lwe sooka olowooze wawoofunira nga tonnaba kulowooza kintu kyonna sooka olowooze wawenfunira mu kino bw'oba ng'olina woofunira songa mbere bw'oba toyina woofunira sooka ottemuuka ebigere bisatu ebabigoddemu olowooze ndiwumaluka kandide anibogebo gaitha gaitha tiwamamondi abauta tugera mushoyo olwa leero bannange njagala muwuliriza bulungi shoyo ya leero ebintu bino nzanga byogerako emyaka gyonna buli olunaku lwe nasooka okulinnya ku YouTube abasawo abaganda ne batandika okumpalana ne ba YouTube abakolegana n'abasawo abaganda nabo ne bafuuka balabe bange bw'olwokuba nzijalo ne njogera naye nze mbabuulira amazima abakazi bebabakiddeko mu masawo bangi era abasajja bangi nnyo abali eyo ng'abaana be muyina mujja kuba muli awo nga gw'oli munaddiini oli mukatuliki naye ng'olaba akaana buli ssaawa kagalazanya ne seppiki kagalazanya ne ki kumbe kamusamize kakulanga kalimu olusaasi saasi ogenda okulaba nga kanyenyanyenya ebintu bwe byokuzanyisa ate simu mubagulira ensaasi nga bakyali obuntu abaana babanyenyanyenya ne buka ezo nsaasi era ogenda okulaba omwana ng'akoko kaka yagala ozanyisa alyawo buli ssaawa anyenyanyenya bwati ng'omanya oyo mwana musawo era buli musajja ali eyo ddamu wetegereze bw'olaba omwana wo ng'azanyazanya omukono ng'anyenyanyenya bwati manya buuza omukazi wagenda ku musawo omusawo yakwebakako ogenda kuwulira embirigo y'abasajja engeri gye basokulamu abakazi gwe tunuulira abasawo abali eyo bw'obanga mwagendako n'omusawo bw'obanga mwagendako ne mukazi wo owomusawo omusawo tandika okutunuulira abaana bo bulungi nnyo olabe mulimu omwana afaanana n'oli omusawo gye mwagendako naye ojja kwekanga abasawo b'e Uganda kababeere bamasheeka kababeere bamuyita bamasheeka beebase ku bakazi bakozesezza abakazi sigenda kwogera bingi let's go mu shoyo ya kadamu ono agenda kunnyonnyola ogenda kuwulira otye ensi lungi nnyabo wasizootya no nnyabo
Mbadde ogamba nkuyambe ntya? Kakati natuukako twatuuka ekiseera twatuuka ekiseera ffe nga ffe nze n'omwami wange bamuyita Segiri Nyansami nga nkyali e Uganda tufunamu kizibu ebizibu ng'era abantu ebizibu ebya bulijjo era abantu Bizibu ki? Netubulako gye twalaga ebyo bizibu bingi ng'embeera tetutambulira bulungi nga tetulina kye tukola nekigenda mu maaso kandi tulina kye tukola ne kigenda mu maaso nga buli kye tukola kifa nga buli kyagezaako nga kifa yali makanika ng'akolera awo ennankulabye nga buli mulimu gwa kale nga buli kyakola kifa ng'alina omwami gwe yali akanikira emmotoka mukwano gwe omuyita Kato namugamba jangu kutwaleko ewa mukwano gwange yali namugamba jangu kutwaleko eno ew'omwami bamuyita Muzeeyi Lwasa Waswa Muzeeyi Lwasa yali eyo Musunju Lwasa Lwasa si Lwasa ono gwe tumanyi Muzeeyi Lwasa nenda bamuyita Lwasa ali Busunju nze simanyi bamumanyi anti mbadde mmanyi Lwasa waffe ono wa bulijjo wakaniikini nenda mukama wange kati nga tugendayo munnange kuba waalingayo abantu bangi nga wabeerayo abantu bangi ng'abeerayo ng'akola by'alina okukola naye nga musajja wa bbeeyi ate nga tetulina ssente kati ng'abeerayo n'abeerangayo ku lusozi n'atemanga obusaana n'atemanga endagi n'omugambo 10 ebyo yabeerayo okumala ebbanga lya myezi egiwerako egikulungula nga baddako ewaka sikitegedde bawo ng'ate lwaki abeerayo w'omusawo omusawo yewuwa ebintu bye ebiseera ebyo byetwagendayo ebintu bye abazadde nga babeerawaawe waka ababadde nga ababeezaawo ng'alwawo kale nga waakwetooloola si waakupapirako kubanze nabeerayo ebbanga nambeerayo n'emyezi nimalayo emyezi esatu nimalayo emyezi ebiri nga sinnadda waka kati nga lwaki ababeezezzaawo kye njagala nnyo okumanya nga yabagulira ebyokulya n'ebyokunywa n'okwebaka essebo natwebaka mumasabo kale kugamba ng'olinga afuddewo kale nga buli lunaku ayinza okugamba nti leero tugenda kukola kino n'atakikola ate n'akuzza ku kirala nti leero tugenda kukola omukolo gwe guti n'atagukola n'akuzza ku birala bw'atyo naye nga mubeerawo kati nga mwena mubeeraawo omwami wange nyabo njagala sooka kumanya essebo nga mwena mubeeraawo essebo nga yabaliisa yabanywesa ng'agula akawunga ng'aliringa ssomero ng'agula akawunga n'ebijanjaalo nga muli awo bwolinamu akasendeko nga weegugira ky'oyagala ng'ofumba kati ate awo tasobola bakwata awo tasobola bakwanirawo oba mmwe abantu abalwadde abazze temusobola kwekwanira yenzije eyo kati mubaddewo n'omwami wo haha bwe mwagenda gwe wamalawo bbanga ki bwe nagendayo nga bamutuma oyagala ki olwobwavu obungi obwali butususeeko obwavu obuyitirive nnyo nga mubuuza oyagala ki mu mbuga yange ki ekikuleese nga munnyonnyolamu namugamba nkubulire Muzeeyi wagendayo weka oba wagenda n'omwami omwami ye yasookayo nze yandeka waka ese kati ng'atuuka nga bamugamba omanyi ki oyagala ki mu mbuga yange omusajja ngamugamba oyagala ki mu mbuga yange kati ng'omwami wange amugamba njagala kukola ssente lwaki buli ssente nze nkola zimpita mu ngalo nfuna agazibu situuza ssente naye ng'ate nkola nnyo kati omusajja ng'amugamba oba oyagala okufuna ssente njagala ondeetere mukyala wo emikolo gino egikolebwa gikolebwa na mukyala wo giyina kukolebwa mukyala wo emikisa tugiina giteeka mu mukyala omukyala y'alina okukola emikolo egy'ensimbi nakkiriza siina kye nyinza kukola ng'omukazi tamanyi omusajja wange ng'akomawo ng'abingamba kati nze olw'okuba nalinako we mbeera embi ate ng'omwami wange mwagala wamalamu bbanga ki
Omani waliyo mazena ye banga ki by that time. Mimi nali mbudde naye kwale natula senior 4 ne mufuna. Ne tuzaala omwana afa omwana wafe yali atuula. Ne tuzaala omwana nga atuula ebiseera omwana na we yali nga atuula n'agendayo n'azandika ewaka n'agendayo. Omala weeks nga bbiri nadda. Okay, kati nga wani akugulira ebyokulya ng'obiggyawo olwoggwe ezikulabirira ewaka omwami lwoledda ali mu ssabo eri. Bisere nga ngende wa maama nga ndi olumala okulya nga nzire ewaka nga neebaka. Kati olwo omusawo atumye bbaawo akututte. Nga ngenda ngakumangajja nga abimbuliramu nga ngenda. Kati katetu nga wenagenda yo nga sinaba kutandika kukola mwami oyo bye nali nina kukola n'amugamba omanyi waliwo omugagga. Kati bw'otuuka mu ssabo omusawo n'akulaba gwe yakugamba ki ebibyo? Tayina nnyo kye yangamba nga nze tayina ensero. Kati olwo mutuuse kati bwe natuukayo ebbanga omwana wange lye yali amazeo nga waliwo omwami bamuyita Mugwanya. Aweruweru ayina ekyuma kyakakooli mu Kizito zooni bamuyita Mugwanya Green Leaders. Naye ngeyo oyo ye musawo we. Kati ng'omwami wange olwokuba yali makanika ng'omusajja oyo ayinawo akamotoka nga batambula naye obusunju ng'abeera ye yeebaka mumasabo nga omusajja oyo ayina abakyala bangi ewaka ayinawo abakazi nga 8 ayina ennyumba nnene eringa 2 omusawo nga 2 nnene akuna musawo bigere tayambala ngatto. Nga bwatuma kusunju waba ayina kibadaa ayina ng'agenda nga bakazi be eri ewalala ng'agenda naye bwe bityo nga bwazunga naye olwokuba tayina byakukola tayina mirimu. Ani baawo oba? Ba wange. Baawo gwazunga naye omusawo. Kati omugagga oyo bwe yajja oyo Mugwanya ng'ajjawo n'akuma ebyoto n'akola emikolo n'akola ebijjulo n'akola bitya. Kati muzeeyi n'amukonekitinga ku mugagga oyo n'amugamba omuvubuka ono talina mulimu naye mbadde nsaba ajje yeeweruweru akolenga mmaneja ku kyuma kya kasooli okufuna akasente akanaasobola okugula ebikozesebwa ebinaatambuza emikolo ono omukyala gy'agenda okukola ky'okukola. Kuba wali ewuwe buli kimu kyakugula obusaana bwakugula endagi yakugula akabaani kakugula taawa wakugula omwenge gwakugula bakyala be babitunda buli lutuula lwe mutuula okulaba abakulu oba olina okugula ebikozesebwa. Mpulira essebo kati ng'omwami wange afuna akalimu n'asanyukalina nnyo okuba omwami oyo musajja mukulu oba omulaba si musajja ali awo omukulu naye omulaba ng'ategeera naye talina bwongo. Kati olw'okuba musajja wattu yali amuwa ekitiibwa omwami oli twamwemaliramu nnyo kubanga twali baana bato ebiseera ebyo twamwemaliramu nnyo nga buli kimu tumukkiririzaamu nnyo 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 era ng'amuwa ekitiibwa. Omusawo wange? Omusawo essebo. Essebo olwo akonekitinze bbaawo ku mulimu. Essebo ng'amukonekitinze ku mulimu wa Mugwanya. Kati nga Mugwanya atuwa omulimu ebiseera ebyo twali tubeera bakka. Mwali mubeera wa? Bakka eno Wakiso. N'amuwa omulimu n'amugamba njagala afune w'abeera okukyuma agenda kufuna akayumba ne batuwa akayumba kalinga ka woofiisi kalinga ka sitoowa nga mwe tusula nga ye yasookayo omwami wange ye yasookayo ku mulimu. Olwagira nange ebintu ne mbitunda ne ngenda ne mbeera naye. Kati bwe nabeera naye akaseera kaali katono nina nga manjagala ogenda otandika okukola ky'okutandika okukola emikolo egyo omusajja oyo gye yaŋŋambye nga bwe nfuna akasente naye nga n'emikolo nga temunnagimanya nti nogiza gye mikolo ki essebo. Kati nga ŋŋenda nga mbeerako naye akaseera katono nina nga mbamanyi genda ebusungu otandika okukola by'olina okukola
zeyumanu nagenda ebisungu ne mmalayo ebbanga eriwera lya myezi nga mukaaga myezi esatu bwentyo ne mpulira nga nnekyayina njagala okulaba omwami wange neza nga otuuka n'ekiseera nga oyagala okudda ewuwo ddala okulaba omwami wo omusajja oyo takkiriza kale ng'akuyisanga mukyalo wali eri muzeyumanu kino ekyama omusajja owange sikimugamba nako natuuka mu ddiiro omusajja ayogera nange simanyi era abakulu simanyi emikolo olina okukola bwegiti nze nga bukyanga ndowooza nga ssendanga emikolo olina kukola bwe giti gyegiriwa anti njagala ombe ne mulambo gufugenda iye nkuzira nga wamba simanya tugende ewala busungu waliwo embuga gye bayita ewala busungu waka omukulu kimanya owa mukasa naye nga buli mbuga tugenda de mukiikeyo mukiikeyo ebiro bisatu ogende ewaga odi okiikeyo ebiro bina kati nga tutuuka ewoyo busungu simanya busungu omusajja tangamba kweyambo ekyo omwami wange takimanyi era saagala akimanye nzeyumalo nakaaba neŋamba bye bino bye baŋambye okukola bye bino omusajjanakwebakako neweeyambula n'akwebakako kati ye olwedde yali yayimye dda nebakako yo olutuuka akageri kalina oba ayina ekimwambala nze simanyi naye nga buli ssaba kuba yali ayina amasabo wali nga otuuka mu mbuga eri oba olaba nga otuuse nze ati kyembuuza nnyabo kyembuuza bw'atuuka mu mbuga eyo gye yasooka okwebakirako bwali kiro bwali misana bwali bwakiro saawa zaali mwenda kati ye bw'otuuka nga weeyambula bw'otuuka nga weeyambula ng'akwebakako mukozesa kondomu nedda kati gwe omanya otya nti nomulamu obasi mwekebeza omusaayi ŋŋamba ye saawa ezo okumwebakako maama nyabo tugende mpola nina ensonga lwaki nkubuuza bino ye okukwebakako awo musooka kwekebeza musaayi nedda kati bwe mwatuuka awo n'akwebakako n'akumaliramu tamala ii kibanga onogamba nti alina ekimwambala essaawa ezo tamala akuvaako nga tamaze yesebo olutuuka nayekwatakwata kasita yekwatakwata ku katono ng'ayima oluyima ng'oba oli otya oba oli otya nga oba akuyuzizza oba akoze atya ye tebimukwataku kati gwewamanya otya mbu tamaze era kati jegeni kubanga nali oredde mpulayizeeko sekisini nizaddeko nina omwana wange kati nga si teki era oredde mangi mani omuntu amaze ngaatamaze era osobola okumanya kati anti nze mba ntunuulira awo bwe ntunagamba ayi watya nga akufunyisiza olubuto kati olwo mugenze mu mbuga eyo kati olwo mugenze mu mbuga eyo esooka amaze okwebakako kyekyadirira namala nakuwa obudagala nagamba kati kwala obudagala eddagala lino genda olinaabe kwolwo olunaku akwebakakokwolwo olunaku akwebakako mu mbuga emu yokka awo emu kati olwaddako enkeera naye kati kyembadde mbuuza oŋŋambye ti alina abakazi bangi oŋŋambye alina abakazi bangi omweri oyo kati bano abakazi baba baliwa oba omuntu bwakutwala eyo abakazi be baba tebamanyi ti noyo agenze kwebaka ekiro ekyo oli omusajja atuula embuga yalina embuga yennene embuga gyalina ebagiyita ya mugabi atuula ku katebe nanyataabawawe wasunagirira kati kimubagula bubaguzi n'asituka eyo mumatunji ogenda okulaba mwebase eyo gyemwebase mu masabu gammwe nga zze ng'alondamu gwalondamu nako bwati kasita kukonako nti sikugamba ng'agamba atya halo situka ogenda naaba eddagala kati bwemutuuka eyo akola emikolo gyakoze gaddanga magendo naaba eyo eddagala bwatyo
kibamba ngakuwa ndagala ngateka mkabomole ngagamakido na weli ndagala bwatyo hadi katinza chembuza kati banu banu bana abasawo abalwade mbumba mubadde nabo bano temujja ne mwenyimiza ko no gambo wayenze yantuteko na neba kakeyo gobogenda yo bera mugezi gezi ze yatute ya na neba kako nida temwenyumiza ebintu mpebyali tebi ebintu nga bingi bingi ko yatutuma maembe genjaza ne tugafumba nenga fumba na sura na bwe ebiseera ebyo na nenga fumba na ntume ekiveera kino ekiveera nga abakyala kye bazaalirako naye nga kigumu kati nangamba tugateekemu amayembe ago gamalamu ebbanga lya myezi egiwera n'okugalekayo twagalekayo embeera yamala kusanyuka nga twekyayi buli kimu tukikyayi buli kimu naye nga twonoonye sente embeera enkadde ngaakubira omusajja wange mugamba katiaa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 
njagala kumanya buli kimu kyaddirira omwo nyingire mu kintu kyemmanyi. Twamala okubiggula naye ngenda nga maaso era ngansula onagamba leero olina okulaba omukulu kola nenkuma ebyoto ngaomukulu ayinza okubagamba nti kakati embeera egenda kutereera mugenda kufuna bwebiti mugenda kufuna bwebiti omukulu yani ati nga jijali wamuganya nkulu omukulu yani walina omusamba gwe bayita mugabi kati ngayinza okweyita nagamba leero Farida ogenda kulaba omukulu gula ebikozesebwa tugenda kutuula n'ogula ebikozesebwa n'obitwala mu mbuga kati ebikozesebwa kyeki ebikozesebwa kyeki twali tugula kati nga tugula obusaana ekyoto ky'obusaana nga tugula ebikola bya taaba bibiri nga tugula eccupa za bbiya bbiri ng'obiteeka wali osooka n'okumwa ekyoto ekyo noteeka wali eccupa za taaba bbiri kumukeeka eccupa z'omwenge bbiri n'ebikola bya taaba bibiri then naye n'ava gy'avudde najja nayambala olubugo natandika okwogera byayogedde. Kakati olwo bbaawo nga olwo mazeyo ebbanga bbaawo nga takubuuza owa emikolo nga tegiggwa mukama wange ebyo byonna yali yabyogera dda naye ng'omusajja ono atuuka ekiseera kale yali yatukwata obwongo wali awuwe nga wabeerawo abantu bangi nga wabeerawo abantu bangi naye nga simanyi lwaki abantu abo abangi nga temuli bantu babuuka nti omusajja ono byakola gyebiri ati gwe muli mukwebakako yakwebakako emirundi emeka mukwano gyawera ebbanga lyonna lye namalayo gyawera taata anti kati nze kyembuuza ng'akwebakako like lwaleero nti no nga waliwo we yakupangisiriza akayumba oba nga buli ayagala okwebakako ayina waakuyita ngakugamba njagala because omuntu waba ayagala okwebakako ayina kyakugamba waayi jangu nkwebakeko jangu kola kino kati ng'ayita mu kino bw'ati ng'ayita mu kino akageri nga olw'okuba nti twajjayo nga ffe twagala kutereeza mbeera ng'era bwe nkikunnyonnyodde okinnyonnyodde awo nga ayita mu ekyo ng'akugamba nti leero omutendera gwe tuddako ogenda okunaaba eddagala lino olina okukola omukolo guno mugenda genda ewakiwanuka mukiikeyo emirundi esatu mugende ewakawumpuli mukiikeyo emirundi esatu mugende ewa muwanga mukiikeyo emirundi esatu mugende ewa ddungu bwe mutyo ng'ate buli gy'ogenda okumayo ekyoto n'omulinda omukulu paka lwanajja ago gonna masabo owakawumpuli sabo owamugwa nsabo kwegamba gonna masabo ye na buli wamu nze ekyasinga okunzija enviri ku mutwe kuntwala mu mbuga ya bulamu era nayo n'akwebakirayo n'akwebakako
nga wansowira waliyo ekinnya naye nga tuka ekiseera ne ngamba omusajja ono kati nze mbuuza bwakwebakako gwe bwakwebakako olwaleero n'agamba tugenda wakawumpuli ekiika emirundi esatu nowakwebakako bwakutwala mu mbuga endala ng'ayagala kwebakako lwaki togamba owaayi sikyayagala kunneebakako lwaki okkiriza oba nawe wali onyumirwa ng'otuuse kati ng'otandise okunyumirwa nedda kubeera senga nali nyumira nange sigaddeyo kati olwo amaze okwebakako emirundi giwera omaze okulwawo mu ssabo ki ekyaddirira natubeerayo ew'omwami oyo muzeeyi mugwanya omwami wange ne tumalayo ebbanga kati wenagamba omukolo oguddako oyinaomukolo oguddako nobeerayo n'omwami wo nobeerayo n'omwami wo omwami wange yali ku mulimu ng'omwami wange yetakyajjayo eno nze ntambuza ebintu ebyo naye nga nange byentambuza sibitegeera naye nga buli kyatugamba tukikola nga sente tuzibwayo kuba twali tuwangayo sente mpitirivu olwo sente yali akolanga mmaneja anje olwo sente nga muwaayo zaaki anje zigula ddagala ye nga newoba ogenda kugula akajiiko bweta nga buli ddagala ngaayinza okugamba era ogenda kunaaba simanyi ngaayinza okugamba simanyi omulete eddagala lye nga lingi lingi nga lingi lingi nga leeta obudagala bubanga mukacyo gundi simanya ngenda kutuma eddagala lino mu kibuga abaligula beetaaga simanya transport bitya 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 bwatyo nga bwatyo bwatambuza obulamu omwami we olwo mubaddeyo ebbanga obaddeyo kati ekiseera kyatuuka nga nfuna olubuto naddayo ke ewaka nenfuna olubuto omwana wange owookubiri kaakati awo njagala okubuuliza njagala ombuulira amazima bwe wayawula otya nti n'olubuto ono si lwa musawo nti olubuto ono lwa bbaawo lwali lwa bbaawo lwa mwana wange siganye era mwana wuwo tetunagambako wamubba mu ddwaliro wuwo naye kyembuuza wayawula otya nti omwana ono si wa musawo oli wa bbaawo wayawula otya nti bbaawo yakufunyisiza olubuto si musawo oli ekiseera kye naddirayo ewaka wenaviira ewuwe nali mu nsonga nali mu nsonga nenzireeka bwe nadduka ewange namalayo omwezi mulamba n'ekitundu ngenda okuddayo nga nina okuddayo era ntambuza emikolo egyo nga tetulina kukandaaliriza mbu nga buli woolwayo giddirira naye kati nga nze kyembuuza emikolo gy'ogagga ng'omuntu nga bwoba oyagala oggaggawale oba ogenza ebizibu nga balina kubeera mwaka mulamba okwo emikolo kugimala mwaka mulamba mukwano nga omuwa kyebuuza ekintu ekyo naye ng'oli omusajja abeezaawo abantu awo nga mubeerawo nga waliwo n'abamazeewo emyaka nga weebali awo nga waliwo n'abaabivaako nga weebali awo olwo ze wabba obaddeyo ofunye olubuto nenfuna olubuto olw'omwana wange asooka nenfuna olubuto olw'okubiri nafuna olubuto olw'okubiri era nenzirayo nagamba aha kati gino emitendera gye tuzzaako era gikolebwa omukyala nga ali bwatyo gwomwana gwange nga nyanze wava ewaka ngo ewaka wamalayo omwezi gumu namalayo omwezi gumu n'ekitundu nga gigendamu ebiri olwedde wava ewaka ng'otegedde mba oli lubuto navaayo ndulina nga era nkimanyi anti wavaayo ng'otegedde nti oli lubuto ewaka nga wo navaawo sitegedde nti ndulina naye bwe natuula nga ntuuse eri nga ntudde nga mugamba nti mutudde mutudde mu ddiiro eyo gwe gwayita omusamba gwe simanya omusamba gwe ne gungamba okimanyi nti olina ettu nenewakana nnyo nenewakana nengamba tekisoboka kuba nali era sinatusa nga sikyetegekedde
Kati nenge nakawe busungi mukalu aliro wali wa omuchala yali musaunga yakola ku bachala be nenge nda okko nachi na kebera gino kunkebera nachi kufunulya nenge nira nesikiri zera nefuna kawalala wenna genda nganze era mu busunju nengula kagundi ne nkubira nganze omuntu era nga ndulina kati nojja n'omugamba kitufu ndi lubuto nakugamba atya nembeera yona ngamba era nebi yagezaako era bikolebwa omuntu nga muzito ati nenkola byonna nembeerayo olubuto ne lukula navaayo ngaolubuto lumirimye nagenda olubuto lwakagwamu nga lwakagwamu nenvaayo nga lulina emyezi mukaaga kitundu nga ndi eyo onaye ng'olwakwebakako era kati nga yakuliriza omwana wa munneeko kwegamba yamuyiira amazzi bujozi ase bujozi naye wali okikola okiraba wali nkikola nkiraba naye nga bwonoogamba nti wakoowa embeera naye nga okola ekintu ekyonaye kakati nze mbuuza otambuza Borede okusinziira bw'ogamba Borede yali afunye omulimu ogwa ba manager nga Orede ne bwe basiba si sente nyingi naye nga Orede atandise ofunako Orede omwezi nga afuna sente meka yali afuna emitwalo ana nga lwaki togamba waye tulekeraawo just tutambuze obulamu kugina emitwalo ana ge tufuna tuyiyeyiye because Orede wadde yali azifuna ate nga zigwera kwa musawo kitufu naye ng'embeera yali etambula nga tutandise okufunawo ku njawulo netutandika okufunawo ku njawulo entonotono yagula ekibanja olwokuba olwokuba yali afunye omulimu mu kyuma esebo kati olwo bwe mutuuka eyo kiki ekyaddirira twatuuka eyo atutambuzatambua tambuza byonna bye tubitambuza tambuza tubikoye kati ekiseera kyatuuka ng'omusajja oyo afuna omukyala ono nannyini kyuma mukyala mugwanya ng'ajjawo ng'akola emikolo nga mugwajja akola ebijjulo nga busungi yonna ajjula najja ewa muzeyiwasi ne bakuba eŋŋoma ne bakola batya n'agabula embuga zonna n'akola bitya naye ng'omukyala oyo ampalana naye nga simanyi kiki kyampalanya paka n'okutuuka kati omukyala oyo simanyi lwaki ampalana ye teyanjagalirawo kati the past site teyanjagalirawo nga wonolaba omuntu nogaa nti simwagala ate nga wagendako n'obeera ku kyuma ky'omwezi mulamba lwaki tebaakugoba era nga nbeerawo teyangoba naye yakulaba nga mukyala oyo era naye byenkola omusajja ono byankola nga naye abimukola kyenyinza okugamba ngaabimukola ngamwebakanaye ng'omukyala oyo tayagala tuyiwa nga tayagala tuyite ye we yayita kutuuka we bali kati n'amugamba nze saagala nja kuwa sente zonna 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 zensobola abwe saagala babite we nayita sooka oleke tugende mpola mpola kati nga ne mukyala mugwanya naye omusawo amwebakako esebo mukama mugagga iye nga kyakola ngatta amaka g'oli oli omwami ngakati tugende mpola mpola njagala mbitegeere tugende step by step kati kituuka ekiseera mukyala mugwanya nga ajja mu ssabo ki ekyaddirira nga azzeeyo okukola emikolo yajayagamba ono mukyala manaja njebaleko nga kala alina plastic face olwadde yali akumanyi yali takumanyi smile najanga akubuuzaako nga ayogerako nabo nga ne bakyala b'omuzeeyi bakimanyi kale nga onoogamba oyo omulaba yabaka nebbanga oyo omulaba kale nga babeeramu ebyo bambi naye nga bakwata obwongo babeeraawo nga waliwo ekiseera wekituuka n'abakyankalanya bonna ne bayomba nabo banga tewali akwatagana ne munne newabeerawo ekiseera bonna webakwera nga basa kimu nga n'okunaaba banaabira wamu newabeerawo ekiseera ne babeera nga buli omu naddira banga babiri ne baba nga bawalana omuntu
Omusawo abali aba oyo yo musawo yali nabakazi bameka ngo mukaza omusawo yali nabakazi bameka munana mu nyumba emu kati kya kyaddirira kati nga omukyalo oyo ajjanga akola byakola naye nga bw'aba atudde ne bakamuzeeyi nga bagamba oyo ebyo byakola tubiriiyo nebanaabikola ne banaabikola njagala babalyeko ssente ppaka tebalina kye bajja kugusa kati nga bakazi bajja bambi ne bambuulirako naye nga oli bamwagala nnyo olw'okuba alina ssente naye nga nze sirifaako tumezja ne mbigambako muzeeyi muzeeyi yina ngambo oyo bw'atyo tasobola kunsalirawo bitya bitya ngangumya naye nga mmwe ekibayombya kasolo kagundi ka muzeeyi musawo omusamize nze saayomba muzeera siyombera nkwanze ebiseera ebyo nali muwala nga sitosobola kuyomba na mukyalo oli mutosobola kuba mubi nga gye nkikomeza mukyala muzibu nnyo nga tosobola na mwenga nga tolina womwenganga nze nga nkola kye nnina kukola nkola kye nteekeddwa kukola nze nga simanyi yaabwe naye nga awo kati gwe nga taaniyo bwetuuka nga muzeeyi akwebakako taaniyo oli bwetuuka nga n'oli amwebakako waba oli nga yazze nga waba nga yazze ngaasobola okujja n'amalawo wiiki n'akola byakoze n'addayo ebuweeru najja n'akola byakoze n'addayo ebuweeru bw'atyo naye nga buli lwajja era bamwebakako bakakola ku balwadde balala akola ku ye ppaka lwanaamaliriza n'addayo kati kya kyaddirira kati awo bwe twamaliriza ekiseera kyatuuka nga wabaawo abasajja bajja nga jjanga tugamba nafunye eddiiru waliwo abasajja booza ebisente nonye waliwo omusajja yali akola mu gavumenti nonya nga muzimbi kati bwe yali alina okuba yalinga amasinanya nga muzimbi nga enyumba amaze gikuba siringi yali nnyo eyo waggulu waliyo bokisi ng'ekibokisi ekyo nga kirimu bino ebisente nga kirimu ssente naye nga za bulaaka nga bw'okaddira bwoti n'okateeka mu ttaala ng'olaba ka mitwalo etaano ng'olwo omusawo yabagamba oba ebisente ee muzeeyi agamba gwe oba agamba mmwe n'abalwadde ee waliwo abalwadde nga waliwo nze waliwo n'abantu abalala waliwo omukyalo omulala bali mutamukyala mulangira kati ng'abasajja abo bajja nga muzeeyi agendayo nga baleeta nga bajjawo ewuwe ngaera bajja n'ebyo ebisente bajja n'ebisente nga biri mu nsawo mu kisawo nga kinene ne babireeta ebisente nga bya bulaaka kati ng'agamba bannange tugaggawadde bannange tugaggawadde oyo omusajja nga alina alina ebyekisiru ng'aleetaleetaawo biddirudiru ebitalina makulu kati ng'akireeta ekyo kiddiiro ng'agamba naye tugaggawadde tugenda kuwoza ssente bitya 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 bbaba yange yali amuyita mu maaka olw'okuba makanika ng'abisalako ng'amuyita mu maaka ng'amugamba banaye tugaggawadde bitya bitya nga baleeta nga bagendako eyo mu ttawuni ng'atundako yalina ettaka essebbobbo lye yali akaayanira takiri essebbobbo naye nga siririra ng'ani ettaka ng'ani atunda ettaka bbaawo oba omusawo omusawo ng'alina ettaka lyakaayanira eyo essebbobbo era kiri ebisungi kyekitundu bakiyita ssebbobbo kati ng'agamba ettaka lino ng'atunda nnyo ebintu tetategereka ng'alina ebintu ebidirudiru byagobago ebitakwatagana kati bwe yaddira ng'akwata abo basajja nga bagenda mu kibuga eyo gye baalaga mu weya house twamenefaku twasigala waka nga bagenda boozaako obusente ndoza yaguntu emitwalo nga ataano ngagamba bannange ssente za ddala ssente za ddala bitya bitya wololoolo azambi ng'oyo ng'azireeta ewaka ng'agamba ng'atandika okusaba ssente mu aleese biddiiru agamba ssente za ddala atandise okusolo ayise abalwadde obasolooza mu ssente esebo kati nga waliwo abasajja bakwatagana nabo eyo ku embasi nze gye situukanga kuba simanyi nayo mpulira embasi n'abakwatagana nabo ng'abasajja bamugamba
tuina vachuma waliwo chupa simanyi agamazzi agoza sente ezo okufuuka sente waliwo n'ebintu ebirala byebaali balina okukozesa ebyoza sente ezo ebyo byesimanyi kati gwe wabimanyanga otya ebyo byonna n'omusawo abikola ekitegeeza wali ofuuse nnyo okuloozi n'omusawo ng'akubuulira buli kimu nga tewali atakimanyi ewakawo nga bakyala be bakimanyi nga mulimu abalwadde baagamba nga bakimanyi nga noyo muzeeyi mulwanyi akimanyi nga tewali atakimanyi nti byaliko byagoba kubanga kati abasajja nga waliwo abasajja awo baayogera nabo ku masimu baamufera abo bennyini ab'ebisente ne bamufera bamufera sente eziwerako n'atunda ekibanja yalina ekibanja ekkubo n'akitunda miliyoni 12. Kati nze kye mbuuza nnyabo. Gwe omusawo gw'ogenzeeko okuyamba olaba bamufera. Amayembe ge ne balubaale be ne batamulabula nti nabo bafere. Kyokka nga naye gw'ogenzeeko akuyambe. Kyokka naye bakulaga nno bamufeze. Kati gwe muli totuulako wansi ebyo byonna okubimanya nga okubimanya twajja kubimanya nkugambe twabiraba luvannyuma ng'ebyo byonna ebisente biguddewo ebyessente ebyo nga biguddewo ne twamanyira era ne tuzuuka buli kimu ne kiba nga ne tusobola okumanya kikyali omusawo kati ekitegeeza yakuliira nabwe kati biki ebyaliwo njagala nnyo okumanya ddiro mwafuna ogundi biki ebyaddirira kati ya ekyaddirira kw'ebyo ebisente yakubira omwami wange ku mulimu gye yali yasooka n'akubira mugwanya mugwanya n'amugamba talina sente ng'asaba sente n'akubira maneja wa mugwanya yebawo yalinga atera okukubira bba wange maneja wa mugwanya ng'atera omukubira n'amusaba sente n'amala n'azizaawo oba kitege njagala otegerewo nnyo awantu awo ng'atera okumukubira n'amugamba maaka nnyambaayo sente bwe ziti ngenda kuzizzaawo okimugira kati kwolwo yamukubira n'amugamba njagala ompe miliyoni nnya ngenda kuzikuddiza mu ssaawa 12 ngenda kuba nzikuddiza sente ezo zaali za bulandi ng'akwata sente ng'azimusindikira n'amugamba kale muzeeyi ng'azikwata azimusindikira ssaawa ziwera zeekulungulwa ng'omusajja tannaba kusindika sente ng'alinda bali abaleeta amazzi agonza ebisente ng'abasajja obudde ne bwekulungulwa obudde ne buziba omusajja ng'atuuka amukumi nange essaawa za kubala bitabo baabasinga bitabo nga tamulaba naye nga gw'oli eno musabeera ngera gyendi eyo nga gyendi naye kati gwe lwaki tewabuusaako bbaawo n'omugambo wa FDB ebintu ebiri eno bya bisente bisente samubuusa lwaki kuba nange wetwalabira nga embeera egaze nga tulaba abasajja baamala kujjako masimu nga tebakyamwogera naye nga buli kimu bamaze omubba sente buli kimu buli baasabye bonna bonna sente bali awo batudde wao yasaba abantu abawerako sente yasaba mukyala mulangira n'asaba naffe n'abalala ab'enjawulo kati bawange n'akwata ekkubo n'ajja obusungu ennyumba n'agireka awo n'omwana n'amuleka ku ssomero n'akwata ekkubo n'ajja ewa muzeeyi n'amugamba nkoze ntya kuba sente z'omusajja azaagala kati mugwanya n'akubira muzeeyi n'amugamba maneja essimu yaziggyeko simulaba bityo ololo naye alabika nzibye simulaba mukubira amasimu tagakwata bityo atiko muzeeyi nze nga sinnamulabako eno kyokka ng'ali naye kati mwe mwamanya mutya nti no mugwanya yakubira muzeeyi twaliwoawo mugwanya yagenda okukuba essimu nga bba wange ali ne muzeeyi tutudde musabo munda omu mwennyini mwatuula mu katebe atuula ku katebe k'omu musabo lye munda nga mwali nga lwaki bba otakwata simu n'agamba ama ndyeno ewuwe byabadde bwe biti ne biti nga lwaki bba ota yali yamugaana n'amugamba tomugamba kituufu n'amugamba omanyi muzeeyi kaŋŋambe omusajja ono ekituufu nti sente gwe wazinsabye n'amugamba tomugamba
bwati bwe yamugamba n'amugamba tomugamba nze nja kumutereeza. Kati ekiseera nekikulungulukuka nekikulungulukuka n'abeera waawo omusajja embeera nemwefuulira buli kimu ekyaffe nekitwefuulira netutunda poloti yaffe yali bakka netugitunda netutunda twatunda nene endala ennyumba talina ennyumba eruweru naye netugitunda naye kati mu abantu abali mu mbeera embi abantu abali mu mbeera embi ebyo mwali mwabikola ddi ate nga muli mu mbeera mbi tali twagula yali yagula poloti eruweru awo yali yagula poloti eruweru awo yagigula obukadde bwali bubiri ne ssente awo ezigwamu eruweru awo lwe yali atandise okukola buno bamaneja ye naye nga omwezi bwe gutuuka ssente taziggyayo nga aggyayo buno bwe bamuwa ku wiikiri obwalaawensi obwo bwebutyo bwe butyo naye ng'omusaala gwe taguggyayo. Kati ate ennyumba yo mwali mwagizimba ddi? Yali atandise okuyiwa matiriyo ennyumba ng'ekomye waggulu mu ngambe mumadinisa awo wewate bwewatyo nga ku bbiimu ebyo ne bigwawo ku bbiimu kati olwo mutu gundi kyekyaddirira kati ono yalaba nga yeekyayi ng'alaba muzeeyi amuzanyira buzanyize ku bulongo n'akwata ekkubo nadda eruweru n'agamba mukama we n'amugamba muzeeyi mugwanya kyabadde bwekiti ne bwekiti ne bwekiti ne bwekiti naye nze nganze omuntu saatutte ssente zo sabbye ssente zo muzeeyi bye yava nsabye n'agamba bw'ati ABCD kati ne bayita ne wayitawo ki omukyala mugwanya kuba omukyala wali ne wayitawo ki wali wakubyawo nensimu nevaako n'amugamba genda yogere ne maama Pawulo omukyala mugwanya yayogera wayogera tewali kiddibwamu yakola ki kasita ayogera omusajja taddamu omukyala n'amugamba genda oyogere ne maama Pawulo n'amugamba nze muzeeyi yankubira nga nsaba ku ssente siina kye namugamba bwe lwaki wamuwa ssente n'amunnyonnyola nga bwe byali n'amugamba muzeeyi nsaba kunsonyiwa naye nze nganze omuntu saakutte ssente zo wabula muzeeyi lwasa ye yansaba ssente n'agamba agenda kuzinziriza mu ssaawa bwe biti naye nsaba kunsonyiwa nze nganze omuntu saatwala ssente zo kati n'amugamba genda oyogere ne maama Pawulo n'amugamba nze sikuyinaako obuzibu maama Pawulo omukyala nanyini mukyala mugwanya n'amugamba nze sikuyinaako obuzibu genda okole mugende mukole mutandike ensi naye nga wano ku mulimu tokyayinawo kifo kwega mu ngeri enyangu n'amugoba n'amugoba bwe tutandika obulamu naye nga twadda ku zero nemutandikirawo nga gw'okyali mu ssabo nenvaayo nakomawo n'omusajja wange nenkwata ekkubo nengenda ewa maama wange nentandika okubeera ewa maama wange naye n'abeera ewa maama we maama we n'amukwatira obusente n'abujja mu bulaaka ne tufuna akayumba awo edanda nze nengenda e Kampala nentandika okutambuza emmere naye nga tuzze ku zero nga n'akakeeka nga tusula kukakeeka nempangisa ennyumba yali ya 70,000 netutandika nembeera waawo kati naye nakwata ekkubo naddayo ku galagi gye yava nopangisa ennyumba ya 70,000 essebo obusente maama we yabujja mu bulaaka mu bulaaka kagunda ekibiina bakiyita bulaaka kigaba ssente kiwola looni kakati kati ow'omusawo ye temwaddayo temwaddamu muwuliriza ki ekyaddirira awo obutaddamu kumuwuliza awo kati omusajja oyo n'akwata ekkubo n'ajja ku ggala gye nankulabye okunoonya bba wange n'amugamba maaka tetuwanika jangu njagala tooze ebisente ove mweno embeera tuwe mugwanya ssente ze kumba ayagala mutta n'alyoka amulinda ng'ajja mu kkubo n'afuna akabenje kalissajidde emmotoka yali emumazeewo naye ng'ayagala kumutta busa mujewo
Nakwate kuona koma we wakanga ina zimbye ina ina tategerekeka. Nemugambo manyi kike kitwa kite weso ni omusajja. Kato omusajja omuveeko. Tusiranye tukuse ku mbeera embi nze nasirana, mama Joy nasirana, mama Joy nayawukana n'omusajja omukyala mulangira ayina aduwe aduwe ne bagitwala amakage loni ne zigatwala banka. Naye nasirana n'afiirwa amaka n'afiirwa omusajja n'afiirwa emirimu. Ate wamu yenna yali azze wamuzeeyo yasirana. N'ow'ekyuma wabadde ongambye ow'ekyuma simanyi yayawukanya amakage. Oyo w'ekyuma mugwanya balina ebintu byabwe nga bo very deeply as in balina ebintu byabwe nga bo bye bakola nga bo fe bye tutamanyi ebyokusifu nga bo ye ne mugwanya oba ne muka mugwanya muka mugwanya mugwanya n'omusawo bo nga bo era nakati bakyali bonna naye omulimu gwe bakola kusiranya bantu kusiranya baana b'abantu. Kati obuzibu nze bwe nsanze omusajja wange yakwata ekkubo n'agenda ebweru naye yakomawo nga talina wadde kikumi olwataano yagenda mu nsi ki yagenda Dubai n'afunayo omulimu akolanga makanika n'akomawo yakadda lafundoza kati omwezi guweze naye nga omukyalo oyo yeewera nkolokooto ye yalagambwa atusonyiye naye ku mutima ngayo omutima gwe talina kye yasonyiwa kati yafuna olina buzibu ki ebizibu nga mulimu e Dubai amazima ga Katonda muguru okulayirira kino nga siti agontya Katonda yagala nga talina kyalina yafuna bizibu ki ngaali Dubai nga buli kaseera mukama we bw'avuma mukama we bw'asala omusaala buli kaseera kakale nga buli kaseera ye omusaala ogugwe bwegutatuukira mu budde nga buli kaseera ye nga ye aba ayinza okuba ali mukola mmotoka ya mugagga ng'eyo n'agiramu ka mistake nga katono nnyo omusaala ne bagutema bwemanya tebajjamu kyokkanga ewaka waliyo obuvunaanyizibwa n'abeera mu eyo embeera ey'okunyigirizibwa nga buli kaseera ayagala nnyo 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 omusajja oli ng'amunyigiriza nnyo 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 mu buli kimu ng'amunyigiriza ate ng'amuwa kakadde ka nsimbi. Kati ate gwe olina buzibu ki? Nze obuzibu bwe nsanze kubanga kati yazzeeyo ewaka nze nanze yazzeeyo ewaka nze ndi eno wa nze ne Saudi naye ndi mutolosi zenda buli kimu nze nkikola kati nnyina waka bizinensi kaffe naye buli kye tukola tekitambula kati okwo ku kiyenje kwe tuli waliwo akakoloti n'akayumba wano yabagamba waliwo abakolayo yabagamba oyo ye nebweluyo yaddi neyebuli baddi tebali wangula neyebuli baddi ababbo balisiraana obulamu bwabwe bonna ababbo balina ssente munnange naye nze kyenjagala abeereyo eri nga tasobola kuntuusaako bulabe kuba ye n'omukyala nga ye asobola okukola kyonna ekisoboka okulaba nga akusaanyaawo. Kati ye mukyala mugwanya yakyakuwala na nnyogwe naturally she's heartless obuba ayina abamuli mu maaso ab'ebyuma bonna tewali akola waliwo omwami bamuyita Haji ekyuma kyasiraana n'akipangisa n'abakipangisa nabo ne basiraana waliwo abamuddiridde bali mu mbirizi oyo omwami yafuna accident ng'ekyuma kyakatutumuka ye nga ye ekyuma ekiketi ekikola wali mu kizito ky'ekitutumufu ye nga ye oli omukazi ajja n'amaaso eddagala nga buli omu alaba n'agula omwenge okwo kukyuma abaana n'abawana abagabula gangeera w'obimanyi naye nga tosobola kukola kintu kirimu magezi ng'okola ku mulimu gwe wali eri obeera awo ngaolinga zonto yakusibira awo mubeera awo tosobola kukulaakulana. Kati ekintu ekimu kimulina osooka okumanya lwakuba abantu ne bwobagamba tebawulira olaba abasawo abo babeera n'abagagga abagagga abo oba ontegeera babawa emirimu ng'omusawo mulimu gwe abalwadde mwe bwe mulaba nno bwe babakuŋŋaanyizaawo n'akuŋŋaanya abalwadde simanyi bonna bonna 345 baliawo balya aba tairimu bajjanjaba kuba bbako mikisa
kubba mikisa nga bwajiwa abagagga kubba ko mikisa nga bwajiwa abagagga kubba ko myoyo jawe nga bwajiwa abagagga mulwachi mulowoza mwabavu mwe mubera musaba abagagga tebabira yo mugagga yajja nana abaka obudagala nateka o sente ye nagenda abavu mwe mwesiba musabo nobera na musabo nakugamba bera omwezi gumu nakwebakako nakwebakako emyezi ebiri esatu etano lwachi abagagga bote babira yo okitegeera kakati namwe mwenyini nyini temutola tula asina mugamba naye omusawo gwe twagenda atuwa emikisa atujjanjabe ate gwe baafera kati olaba bamufezi ekitegeeza naye talina kyali atete mufere atetenkanya butetenkanya bulamu anakyenyeza okugamba yasirana natuka okwagala okutunda embuga eyo kati nze kye simanyi nga nze omuntu kuba byonna nzize ndaba birabe naye nga boolaba abaali mulaavu nga balina kasente yabaalukanya amazima ga katonda mugulu ne badda ku zero abaliwa kuba yalina bakkano abaali naje nga balina bakyala baabwe era nga bajja baayawukana ne badda ku zero wali liri essabo liringa erirabirire eririna okuba nga likola ku muntu omu mukyala mugwanya Ndiyo, siwa njiti. Ndiyo, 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 ndiyo. Kati ye bao saa zina alimu mbele aji? Mbele aji alimu siye ya unti ye ya Gaza, siye ya unti mbi. Na ye mba denja gala kutatila bantu wabu kuwa echitunde nyumba kweli. Kwebali. Ino kubera nga nsobola okuba nga nsobola okukola sente nga zinywerera mu nsawo nsobola okweyongera mu maaso kuba ngezezzaako k'okulaba nga tutambuza embeera naye tetuvaayo tudda buzzi mabega kyenkola kyeki byebifa zin like that nkitegeera kale kakati kasambi nyonyole njagala kubula kyetugenda okukola wali ku WhatsApp kuba nina ye akaduuka kali ntunda sementi ani mande njagala ndo ndo kapate mande njagala njikwate njize chiyenje wali awali nyumba yange abenga avao nga abawali waka nga akolera wali kuba abantu bonna tetoleddwa abantu abalabe bakola wa mugwanya bamugambye ndi yakomyewo wakuba yakomawe Dubai bali lwaki mwagula kumpi lwaki mwagula kumpi ne mugwanya yali yagulayo lwakuba mbadde nerabidde okugamba olaba enyumba twali twagitunda okugenda ebweru twali twagitunda miliyoni 9 eyali yagigula yali mukwano gwe nga bakola naye ku kyuma oba puresha gye twalina namuliramu namugamba omanyi kawulu nyamba ogule ennyumba yange eno nkwate kufuba nve mu ggwanga osanga nebbulula kawulu teyali mubi ngagula ennyumba eyo naye mu bujja eyo yamugamba bw'ati asabe ennyumba yo gitunze sigama nti obadde oyagala ennyumba eyo ey'omuvubuka naye noonya sente ojja kumpaamu amagoba amatono ennyumba yo ngikuddize era bwe kyali yatuuka eno afuna akakadde naye nga balina ekibiina kuba waaliwo yali asima yingini afuira langi n'omugolozi kati nga bali basatu nga balina ekibiina kyabwe nazikunganya bwe zaawera nawakawulu sente ze kawulu n'atugiza ennyumba eyo lwaki temugitunda ne muva kumpi ne mugwanya okay kati kye mpeza wali tugenda kubula wali kufa kwa WhatsApp kye tugenda okukola okitegede tugenda kikola ekyo kyangu singa njagala kubanga nkola bizinensi eyo eveemu omulamu nkwate kkuma nzire eka naye mwewale nnyo abasawo nti buli gwe njogera naye nkimugamba abasawo kati gwe bwe yakwebakangako tomanyi eddagala lye yakuteekanga mu tolimanyi tomanyi eddagala yaŋŋamba ekigambo kino wammanga kuba yambuuka emirundi 9 naŋŋamba yakubuukanga nga gwe weebase wansi nga ntudde nga olaba ezo empagi ezibeeramu nasabo natuula ne nnanama nga ntunudde mu mulyango n'ambuukira ewa muwanga naŋŋamba
yagalanga omusajja yenna ku nsi kuno okuggyako nze ne Maaka. Bwatyo bwaŋŋamba. Kati nze nkubuulira. Naye nze nga nze omuntu siryawo nti ndi successful nga nze omuntu naye ngezaako mwami w'omwana ngezaako nnyo nga bw'okiwulira. Essaawa zino ndi mutogasi kuba natoloka mu kiyumba kuyiiya bulamu nga ndaba omwami wange embeera egaanye. Anti kati eryo eddagala eddagala abasawo lye beesiiga nga babeebakako y'ensonga lwaki mwawukana n'abaami bammwe. Era y'ensonga lwaki oli ogamba bali amaka gaayonooneka, bali nabo amaka gaayonooneka, bali amaka gaayonooneka. Yeesiiga eddagala n'akuyingizaamu n'obeera ng'oyawukanye n'ebbaawo n'ebbaawo nga bwakwebakako lwa siraana. Era olunaku lwe wasituka n'ova mu ssabo n'ogende ewuwo ne weebaka n'ebbaawo lwe yakufunisa, awo lwo lwe wasiraanya bbaawo. Kituufu. N'amutta n'amaka n'aba nga takyayimirira nga musajja w'abeera wabula nga gwe ye w'aba akwetaaze ng'akuyengambaako kyamulima nti Maaka waliwo ekyetaagisiza omukyala omugamba akomewo bityo. Kati ono ebbanga lyaba amaze nga takulaba aba ayaayaana naye okutuukako nga tasobola kuyimbuka. Nga bbaawo amaka tegakyakola bulungi. Nga tegakyakola kati nga kyakola ne bali abalala bonna. Bwatyo bwekyo kyo kikubuulidde. Era ensonga lwaki ogamba ne bali amaka gaayonooneka ne bana amaka gaayonooneka. Era buli lwe weebaka n'omusawo bw'oddayo okwebaka n'ebbaawo bw'omusiraanyize ki? Eddagala lyeteekako ng'akuyingira limalawo bbaawo n'asiraanira ddala. Because buli musawo yenna akwebakako abamufu. Omusawo mutuufu tasobola kwebaka ku mukazi. Because emmandwa temukkiriza kwebaka ku mukazi. Kituufu. Kituufu nga bw'okyogedde kubanza maama wange alina empewo yatuuka mu kitundu kiri empewo ze zaamugamba. Situka okwate ekkubo ove wano. Tosulawo yasitukirawo. Kuba yamulaba bamulaga buli kimu ng'ali ku TV. N'abamugamba kuba omusajja oyo yajja n'amugamba senga obadde toli mukazi mukulu wandinzaalidde omwana. Imagine maama wange nempeera nga mpemusa maaso ga maama wange. Kuba yambuuza ebisunju okolayo ki? Naye ngera bw'okumanyi munnange. N'asituka n'ajja. N'asituka n'ajja alabe embuga eyo bw'efaanana. Amazima ga Katonda mu ggulu n'okusula teyasula olwatuuka bw'ati empewo zaamulagirawo ki ekiri mu mbuga eri kale era n'asituka n'atambulirawo kale katwogere ku WhatsApp. Awo taata neeyanza nnyo okumpa obudde bwo mukama wange neeyanza ali musanyufu nnyo. Program zuri amazima tupate ewetu bwetambudde tujja tandikirawo party biato mulundi oguddako nga twongedde okutanya ensonga naye nga bwe mbagambye ntofanga ku musawo ng'ogeze yagenze okujjanjaba ate naye ne bamufera nga gy'oli. Forgot my country, sina bingi byakwogera. I love you so much. Tusigana ate mulundi oguddako. Respect. Bye bye.